yabasizo omukazi sente zange. Yatwala sente zange nga gye Uganda nga agenda ziteeka waka. Natuuka Uganda sente zange nazikozesa ebibye. Neze nali nsindikidde sisita wange nazimusaba n'amugamba agenda zimusasula obukadde 8 n'abo mujjako okutwaliza wa Akram akozesa sente zange obukadde 2. Nawasamu omukazi. It is the final channel B in the no ngabuli jotu kuwa mawolele okweto olola egwanga Uganda n'emirirwano. Onako olwalero ekiri ku meza kya mchala ono kuruthumu na mwandu omugenzi Sheikh Nuhu Muzata batte. Kuruthumu ono waluwa mu South Africa avudeyo na gamba kuruthumu omusajja gwe watutte kuruthumu. Yabye sente zange obukadde 2 bwatyo n'abanga jja okubeeranga gwe akukoleramu emikolo. Sisuubira nti Kuruthumu ono takola mu KCC. Sijja akola mu KCC ono Kuruthumu ono. Bamugoba dda. Tamanyi kukola abeera mu kubeera mu byakisa byereere. Abaana bagamba toyinza kuba na liiso na tamanga lya Kuruthumu mu butuufu Katonda n'akumma ekisa ndi Kuruthumu mu kugaba. Mumu kugaba ali n'ekisa nze ntera omulaba nga atonera abakadde ebiki bino bikyali tebyakola. Kuruthumu waliwo akatambi nga Sheikh Nuhu Muzata yakafa yali afudde oba yali ku kitanda nga balaga mbu nno yalina ekiseera n'omukozi waka awo nga balina ekisa akabeeyagala mbu nga beeyagala nebitambula nebitambula netugamba Kuruthumu balabika bamuwala na buwalanyi. Munnayo mwaka guguno guba gugwako Kuruthumu nakola ekirala neyeeterako omusika ate bamasheeki ne babaire bagamba ffe tujjateekako omusika omutuufu gwe baatugamba so oyo Kuruthumu agamba omwana oyo taata we yasulanga naye era nga wamala okukola bw'ati ng'ajja addamu ide ngamba bannaye ono Kuruthumu anaasoboka kaduba tuli awo akatambi kakano kankakuwe. Namanya bambita Tasha, pangalira South Africa, Johannesburg. Mkubiddwa amasimu nkya ya leero mangi nga bambuza kubikwata ku mwami Akram. Akram was my boyfriend, was my man, tubadde tubeera ffenna wano South Africa, era tumaze ebbanga. Naye ekyasinze okunnuma, yabwasizza omukazi sente zange. Yatwala sente zange nga gye Uganda, ng'agenda ziteeka ewaka. Natuuka Uganda sente zange nazikozesa ebibye. Neze nali nsindikidde sisita wange nazimusaba n'amugamba agenda zimusasula obukadde 8 n'abo mujjako okutwaliza wa Akram akozesa sente zange obukadde 2. Nawasamu omukazi. N'ennyumba gye tubadde tubeeramu wano eno bagingobyemu. Akram yagana osasula sente ate nga nazimuwa. All I need is my money back. Kye kyokka kye njagala. Sina Akram kirala kye mwagalako. Njagala kwata sente zange azimpe. Aha, akatambi okawulidde bulungi. Mwana muwala agamba ye sente yaziweereza ewaabwe na biki bamugobye mu nju naye Kuruthumu banaye Kuruthumu. Olaba ku maaso n'omanya ndi olaba ani ayimba kali akayimba sengomanya ekiri mu ndabada wandibadde aido ndagara n'ogamba mazima Kuruthumu agaba olaba kasimairo ka Kuruthumu mutuufu. Omusajja tayinza kwonoona sente ate kuzitwalaka kuzitereka nga waliwo ekyokulya ekigudde obwoba. Bagamba kugwa ekijujulu ekigudde obwoba Kuruthumu. Bwatyo mwana mulenzi Akram n'abeeranga ha. Agambye waayo kampiteko wano neetaasi obusangoma bwe South Africa. Aba South Africa nno si bangu. Tujja lowooza nti nno mu South Africa yazze Kuruthumu n'alya sente. Kumbe mu South Africa yabadde asiga nsigo. Kye banajja mu Kuruthumu munakiwulira. Bajja gamba bugambi nti ended in tears. Eti ended in tears. Anna. Awera gannaku nkulu kale teebereza. Pozi Kuruthumu yetakuza Christmas. Abeera akuza Idi. Ya munnaku nkulu Mukama Katonda azaaliddwa. Tuli munnaku za chika nga mebaziyita batya ennaku za odolaiko festive holidays za kujaganya Kuruthumu aliena akabya bantu abayaye
is the only man who ate my sumbi well. I miss my husband so much. Mozata, Kurothom feeling sad. Ibaranga radio. He's the only man who ate my sumbi so well. How do you know that is the only one if your sumbi wasn't on display? Hey, put it there on the counter and see how many people can chew your sumbi very well. Sebo ka statement yapo. Tosobola kuwana mundu mbu yeyeka eyali amanyo okulya sumbi. Nga tojiteka ngako mulujude. Jiteke wo oja kutegera ndi abayayi. Babangayo. Yabayayi babangayo. Nga bamanyo okulya. Anyway. Maulira agatambula. Sina nyo maulire. Mwesimanche mchiroza ake chakuruthumo kubeiranga. Story no. Njikoze. Naina nge nchaje unya. Right umanyi isima olaki sesi. Yagendo kuda mochi intu chino. Hei. Kitu wade tumanyi de daranti isima. Buchanga bulaye gana. Kati yafunye. Hei. Yafunye. Kuruthumu iranga atambuli la onyo. Na ye kanonyeko jeja ichuli jeja gamba chikukulia. Mukwano gwe. Wa mukwano gwe okulia. Omusangoma nungi naisibwa bubi nnyo sinatelera mtima nabadde ndi awo na kulusumu ampereza message ngamba Isma, we are all, you know, we are very good friends. Nempuliranga yonna gyatwala embozi ntegeerayo twagenze omalirizanga ngambi allow me, you not have this person. You know, nengamba banange ng'ebintu byonna byangamba binyingira buyingizi ku mutima. Nengamba nkole ntya ichuli, what can I do? Omutima gonna ne gutandika okunkuba tu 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 tu. Nengamba, you know, omutima gwange gusazeewo ono. Nengamba banange abantu ngenda bagamba ntya nga ngiyeewo omubiri, siyeewo omubiri. Abakazi banange na gamba sebaloze uli. Na ina tegira kasta nale mufuna PhD. Ni manyo mkazi utajabela o. Na ikati ntegi diruachi. O mkazi uo mfuna anga asomi dayo somi. Terisha ndeke sezao chidara. Yambuli devi ntu. O manye ndi sivu. Umumutima ndi mwenyivu. Na yate nino kula geno image ntu, you know. It's God's will. And I wish you well. Olabe bintu bya modernity bino bizibu nnyo kati nokwe ambolinga ndewero kami na yenga mutime nyike. Nangi yewo mubiri nga situde anwaro nga nwanye ntalo banna nga nombye bantu ba mwana oyo kulusumu na echa nkoze mu mutima mulinja gala mulaga nti bwe kiti bwe mpulira. Na ya ateni no kuwela sivu ngambi banange, I wish you well. Katondo omuntu kola senti. Kwa nambi ofa milimu. Nga nkoze milimu. Gaba nyama. Simanyi kuweleza balwa devachi. Abana abajamu embuto. Uyo kudamu media. Nga nkoze milimu. Omuko muavu. Ufa milimu. Oyunayane mie. Naloza na wakazi batulimba, mbu you know, obu buntu obutono tono, webu tusanyusa, nengamba buntu butono tono, tibwe uba sanyusa, tikari, kaya uginda gabanyama nente, maa, kaba, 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 obuntu obutono tono, buno webu sanyusa, abachi, abakazi, anwalu nensitula, nengamba umukazi ya ngambu, obuntu obutono tono, webu basanyusa, nengamba obutono obutono, tugende tugabe tulabirira abalina embuto n'embeerawo obuntu obutonotono obwo obusanyusa abaki abakazi nga nkoze buntu butonotono era omukazi agenzi omuntu olina okukola ssente. Omukazi takyakuumika ne bw'obuusa abaana ne bw'oyera oluggya ne bw'otwalayo embuzi ku ttale kasita oba nga tolina mwana wa bumaali. Ani yatutondera omwana wa bumaali oyo? Nsuze munnaku kyovola banzizireeti omuntu gwe njagala
Tiruati kulusumo tunulebali, oyagalonde kawato gendelebali. Tiruati kulusumo ndekebali, tomanyi munda mulindi momu visigwenjuchi. Ebi mjibyo nano njakubikuwa, nga mie, nga mburi demwana bugambo buoma. Wesi gango mukazi omukazi sawa yonna achuka. Omukazi sawa yonna akola ki? Achuka. Kulusumu mane yane mie. Mauli ya malala nga tumaliriza nakwede enkovu emaze nerabika. Waliwo abali bagamba nakwede yesi babibande jisi mpafe voti. Nendowooza kati mulabye. Mulabye enkovu yiyo yabadde ku kitebe. Ndaba wali nani aline rubongoya. Kati ndowooza aba NRM musobola okuleeta ekifaananyi nga tabirina. Wali oli mwaleeta nti masiki ate babiyita ki plasta bagisibye side eno plasta ate nedda ku side eno. Ekyo kikyukakyuka wano mu ssimu. Oba weekuba serefi essimu erina kyeraga nebakuba direct essimu ebeera ne kyeraga. So ndowooza kye kyali kireese confusion eyo. Naye ng'enkovu emaze n'erabika. Anyway, nyongera okujjukiza nti amawulire gano gonna gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba Real Estate mu ggwanga Uganda. Kontakiti zaabwe oziraba ku fulaya wansi. Era QR code ke kakabokisi kolaba katunuzeemu essimu ofune details ezisinga. Naye nga basangibwa Kampala Road Mabirizi level 7. Era wamu ne Nansana ku mastore level 2 Opportunity Bank ojjo basanga. Opportunity Bank Building ojjo basanga. Home Connect Properties ye real estate company jenyinza okugamba nti mu butuufu nga jesige ejikwasi ebya real estate sente ezo zireme kukolebwamu mbaga nga omukulu ono we yakukikoze. Anyway, sijja sukawa nonako olwaleero. It is the final channel B in the know. We out.